essaawa sigenda kukulisaayo ngenda kubanga nkutwala direct press conference principal oyo alabika nga ate atuuka. Subuga. Owerinya eyo gundi baje mugirinya All right. Good morning, ladies and gentlemen, members of the press. Thank you for coming for our press conference today, where we'll be highlighting a couple of things. We'll begin with the national anthem, a quick prayer, and then we'll roll out. Let me request Honorable Namayanja, the last I checked, you had a very good voice, so lead us the national anthem. God upon thee, we lay our future in thy hand. United, free for liberty, together we always stand. Lord God, our Heavenly Father, we want to thank you for today. We want to thank you for giving us this opportunity to be able to continue to be a candle for the people of Uganda. We thank you for each and every person who is participating in this event. We commit our team leader in your hands. May you put the words in his mouth that he delivers to the world and to Uganda. The word of hope, the word of courage, the word of wisdom. We thank you, Lord, for this moment. I pray this in the mighty name of Jesus Christ, the Lord. Amen. Amen. All right, once again, you are very welcome. Last week, the Electoral Commission read out to the country what they called an electoral roadmap, which electoral roadmap, as far as we are concerned, is not the kind that is envisaged in Article 1.4 of our Constitution, which prescribes a free and fair election
an election that is participatory, an election that involves Ugandans every step of the way. As the Kenyan Supreme Court, and we can borrow from that, did say, an election is not an event, it's a process. It's a process which begins today. It's a process which goes through the campaigns, the election itself, and then the aftermath of the election, when the proper winner gets to be declared winner and they take over office. And so we have concerns as far as that is concerned. I'm going to invite the principal of the People Power Movement to read to you a statement that highlights our concerns as the People Power Movement. Honorable Chagulanyi. When the struggle is over, we shall wear a victor's crown. We shall wear a victor's crown. We shall wear a victor's crown. When the struggle is over, we shall wear a victor's crown in the new Uganda. People power, Our power, our power, people power. Please resume your seats. Men and women of Uganda, I salute you for staying firm even at a time like this when our nation is standing on a very shaky ground. Today, we come together yet again when our nation is facing one of the greatest contradictions of our time. The blood of men and women who paid the ultimate price to make sure that there is a restoration of democracy in Uganda is crying out and crying out loud. It continues to call upon the unfulfilled promises, the broken promises and the blatant lies that have been ongoing in our country. We have seen this throughout the 35 years of blood and tears under the repressive regime of blood and tears under President Museveni. When he moved to remove the age limit from the Constitution and crown himself president for life, it began as a joke. In fact, he initially dismissed it. He denied it in the beginning, but it took only a few weeks before the parliament was raided, members of parliament were bribed, and some of our people were killed fighting for the survival of the remaining of our constitutional order. Many of the Ugandans, you and I, thought that this was the worst we had seen. Nobody believed that there was any worse anybody would do to stay in power. But now, we all see that a dictator will go to any height and any depth to keep in power. Museveni, like all dictators before him, is determined to keep in power at any cost. He does not care what happens to Uganda or Ugandans, for as long as he still occupies the State House. Fellow Ugandans, I'm reminding you that Museveni is at it once again. He recently met the Electoral Commission and he gave them orders to organize what he called a scientific election. Using the coronavirus as an excuse, he is banning public rallies and other aspects of a normal election as we all know them. I want to tell you that no Ugandan should be fooled into believing that Museveni is doing this for the safety of Ugandans. Because as we speak right now, most urban places are filled with people. No social distancing, no nothing. And if you want to prove the words I'm saying, you go to Chikubo, go to Natete, or go to any urban center that you can reach fast. We have seen normal elections going on, ladies and gentlemen. We've seen them in Malawi,
seen them in Burundi, and as we speak right now, in America, a place that is much more affected by the COVID-19 pandemic is having elections this year in 2020, and they are having normal elections. In fact, yesterday, the US president was holding a public rally. Therefore, we should not be fooled, and Ugandans should not be taken for fools. As you all recall, ladies and gentlemen, there was no coronavirus when our consultation meetings were stopped. There was no coronavirus when Museveni personally ordered for the blocking of all our shows. So we must all by now be knowing that what Museveni fears are the people and not the COVID-19. He is hiding under the COVID-19 now, just like he was hiding under the Public Order Management Act then. He fears the people. He does not want us to reach the people. Therefore, there is nothing like a scientific election, ladies and gentlemen. For us, what we are going for is a real election. A real election as envisaged by the law of Uganda. A real election as prescribed by the Constitution of Uganda. Ladies and gentlemen, a free and fair election means that everybody who has a right to vote can actually go and vote without being blocked, without being influenced by bribes or intimidation. It means all candidates are given equal opportunity to convey their messages to the voters so that the voters can make an informed choice. I've said this before, and I will say this again, that I, on behalf of the millions of oppressed and exploited Ugandans, will be taking on President Museveni in the forthcoming election, which we expect to be in 6 months. Let me say this again. I, on behalf of the millions of oppressed and exploited Ugandans, will be taking on Museveni in the next presidential election in 2021. Let me also use this opportunity, ladies and gentlemen, to put President Museveni on the notice. Mr. Museveni, you might have forgotten what you said in 1980, but we have not forgotten. You, Museveni, put Obote on notice on the eve of the 1980 election. You said that if Obote rigs the election, you will go to the bush and fight against him. We have come to that point right now, yet again. And we are telling you that you either organize a free and fair election or step down peacefully. I say that again. We are telling you that you either organize a free and fair election or you step down peacefully. But if you continue provoking Ugandans, Ugandans will rise up against you and you will end up in the dustbins of history, like your friend Gaddafi, like your friend Mobutu, and like your friend Omar el-Bashir. So take this. Thank you for listening to me, ladies and gentlemen, and I will say this again in a local language, particularly in Uganda. Basebo ne banyabo abakyala n'abaami ab'ebitiibwa bannayuganda mbasaamu nnyo ekitiibwa era ne mbebaza olw'okusigala nga muli bagumu newankubadde ensi yaffe buli omu akiraba nti kati eyimiridde ku musingi oguli okukankana, omusingi ogwanyigenyige. Olwaleero nate era tusinkanye mu kaseera akazibu eggwanga lyaffe ligasimbaganye n'ebimu ku bintu ebitategerekeka mu biseera byaffe eby'obulamu. Omusaayi gw'abaami n'abakyala abaafa nga balwanirira enfuga ey'eddembe, nga balwanirira demokrasi, ne kaakano gukaaba gutukaabirira nga gubanja ebyo ebisuubizo ebitaatuukirizibwa, nga gubanja ebintu ebyatugambibwa nga bya bulimba, era nga guwakanya obulimba obw'enkukunadde obadde era obugenda mu maaso olwaleero. Kino tukirabye okumala emyaka 35, emyaka egy'amaziga n'omusaayi
emyaka egy'okunyigirizibwa n'okufuga nga tufugibwa Mmundu, nga tufugibwa Museveni n'abayeekerabe abawamba eggwanga lyaffe mu 86 era nga bakyatufuga mu nfuga ey'okutunyigiriza. Museveni bwe yaleeta olukwe olw'okukyusa ssemateeka okugyawo ekkomo ku myaka, abantu bangi baali tebakikkiriza, kyalinga ekyokusaaga. In fact naye kennyini yasooka kyegaana n'agamba abo abaali bagamba okugya ekkomo ku myaka baali beewuusa, baali babuliddwa byakola. Naye tewaayita wiiki ziwera 3 Parliament n'erumbibwa, ababaka ba Parliament abamu ne bagulirirwa, n'abantu baffe bangi ne battibwa era okukakana nga constitution yaffe bamaze okugitaganjula. Bannayuganda bangi nnyo baali balowooza nti kyekintu ekyo ekisingayo obubi ku bintu ebisobola okubaawo. Naye njagala okubategeeza nti nakyemalira yenna mu nsi abeera mweteefuteefu. Badiramu nti njagala okubategeeza nti nakyemalira yenna mu nsi abeera mweteefuteefu okugenda ku buli levo okulaba ng'asigala mu buyinza. Era embeera y'emu President Museveni nga bannakyemalira bonna abamusookawo mweteefuteefu okukola buli kyambyone, okukola buli kikolobero okulaba ng'asigala ng'ali mu State House, ate nga kino akikola ng'awakanya amaloboozi ag'abantu agoogera ekyenjawulo. Bannayuganda bannange mwenna, Museveni neera kati kyaliko. Mwenna mwakitegedde nti yayita akakiiko k'ebyokulonda n'akawa ebiragiro n'abagamba bagende bategeke okulonda ku ye kwe yayita scientific election. Mwakitegedde nti basazeewo okuwera enkuŋŋaana z'abantu n'okuwera byonna byonna oba emitendera gyonna okulonda okw'amazima n'obwenkanya okutambulira nga bwe tukumanyi. Njagala obategeeza nti tewali munnayuganda yenna ayina kukkiriza kusiruwazibwa. Tewali munnayuganda yenna ayina kukkiriza kulimbibwalimbibwa. Kino Museveni akikola kutaasa bulamu bw'abannayuganda. Muze mukiraba baganda bange, weewaawo ffenna tulwanyisa obulwadde, ffenna tulwanyisa coronavirus. Naye tewali muntu yafudde coronavirus mu Uganda naye ng'abattibwa. Abasajja ba Museveni abattiddwa olw'effugabbi bangi nnyo. Kale nno njagala okubategeeza nti Museveni kyatya be bantu, akimanyi abantu bamukoowa, akimanyi talinayo buwagizi mu bantu, era akimanyi nti ensi yonna egenda kiraba singa tutuuka mu campaign. Yensonga lwaki agezaako okukozesa coronavirus okulemesa abamuvuganya, okulemesa ffe abalwanyizi b'eddembe okutuuka mu bantu. Bwe twogerera olunaku lwa leero, buli kabugabuga mu Uganda kajjudde abantu. Tewali bya social distancing, tewali kintu kyonna. Bwe yawakanya kyenjogerako, njagala agendeko mu kibuga olwaleero, njagala ogendeko mu kikubo olwaleero, njagala ogendeko e Nateete olwaleero, oba genda mu katawuni konna akakuli okumpi. Amawanga mangi nnyo ago agayina okulonda okugenda mu maaso omwaka guno 2020 gagenda mu maaso n'okulonda ng'amateeka bwe gagamba. Tulabye Malawi nga waliyo okulonda, tulabye Burundi nga waliyo okulonda, ab'e Tanzania bagenda kulonda mwaka guno, n'Amerika ensi esinze okuyisibwa obubi ekirwadde kya COVID-19 bagenda mu kulonda okw'abantu bonna. Era nejjo President Trump yabadde ku lwale ng'ayogera ey'abantu abangi. N'olw'ensonga eyo akakiiko k'ebyokulonda akakolera Museveni, mwami Byabakama ne banne tebalina kutwala bannayuganda ng'abawumbatuutu, tebalina kutwala bannayuganda ng'abatalina magezi twejaabwe. Ffenna tukijjukira bannange tewaliwo coronavirus bwe balemeseza consultation zaffe, tewaliwo coronavirus Museveni ye kennyini bwe yalagira balemese show zaffe okugenda mu maaso. Luli yali yekweka mu Public Order Management Act, kakati yekweka mu coronavirus. Kyatya be bantu okumanya amazima n'okwongera mu maaso okugula amaaso gaabwe. N'olw'ensonga eyo tewagenda kubeerawo kintu kyonna kye bayita scientific election. Ffe kye tugendamu kwe kulonda kwennyini nga bwe kulagirwa mu mateeka okutuuka ku bantu. Nkiddamu nti tewagenda kubeerawo ku ludda lwaffe kye bayita scientific election
tugenda mu kulonda ng'amateeka bwe googera. Okulonda ng'abantu bonna balina okwenyigira mu kulonda. Okulonda okw'amazima n'obwenkanya kitegeeza nti abantu baweereddwa omukisa okuwulira okuva eri abo abakulembeze abaagala babalondi basobole okusalawo nga bamanyi kye basalawo, si bino ebyokudongowaza abantu ne bababuzaabuza ne bamala nga babakozeseza okusalawo okwo okutagwanidde okutagenda bayamba. Kino nakyogerako gye buvudde, nzize nkyogera naye guno omukisa kangukozese nagwo ziremu nkyogere nti nze kamwa koogera ku lw'obukadde n'obukadde bw'Abannayuganda abanyigirizibwa. Ngenda kwesimbawo okuvuganya Museveni ate tumuwangule mu okulonda ffe kwe tugendamu okulonda okwawandiikibwa mu ssemateeka, okulonda amateeka okulonda okwogerebwako mu mateeka. Naye ate baganda bange kankozese n'omukisa guno President Museveni okumwasanguliza mu lwatu. Mwami Museveni oyinza okuba nga gwe weerabidde bye wayogera ng'oli ku myaka gyaffe mu mwaka gwa 1980 naye ffe tetwerabidde ssebo. Gwe Museveni wateeka Obote ku notice, walaalika Obote n'omugamba nti singa agezaako nabba akalulu ka 1980 ogenda genda mu nsiko omulwanyise. Kati emyaka gyekulunguludde giwezaana tukomyewo mu masaŋŋanzira ge gamu. Era twagala okutegeeza ssebo nti oyina emikisa ebiri gyokka. Either mutegeke okulonda okw'amazima n'obwenkanya Bannayuganda basalewo tukuwangule mu ddembe ogende omule mu ddembe, oba biveeko oritayalinge ove ku ntebe y'Abannayuganda. Ekyo bwe kinaakulema ssebo, Bannayuganda bajja kusitukiramu beebereremu, naawe omalirize nga tukusudde mu kasasiro w'ebyafaayo nga kyaliwo Gaddafi, nga kyaliwo Mobutu, nga kyaliwo gwe baakajjako Omar el-Bashir. Ebigambo njagala bitwale nga biva mu Bannayuganda ate nga babikugamba wakati mukuwa ekitiibwa, naye ate ng'era babikugamba tebakutya kubanga naawe oli Munnayuganda. Mwebale nnyo kumpuliriza basebo ne bannyabo, Mukama abeere naawe. People power, our power, our power, people power. Thank you very much. Museveni agenda n'ayogera mu ka-interview akamu myaka egyo gyaggwa n'agamba omanyi bw'obanga owezezza emyaka 75 n'amaanyi oba tokyalina, stamina oba tokyalina. Emyaka egyo gyaluma ddewuwe, stamina takyalina. Kati ayagala atule wali ku TV ku radio campaigning kubanga talina busobozi butalaga ggwanga. Era bidde ffe tuli bavubuka amaanyi gaffe tukyalina, eggwanga tugenda dditalaga mu buli ngeri. I am going to invite a couple of leaders who will be addressing us in a minute strictly, and then we'll see how we move it. In a minute strictly, those I've invited. Let me begin with Honorable Deputy Principal. In fact, let me invite you in a language you understand better. Mimu Inzo. People power, our power, our power, People power. our default. Oku, the women of Uganda, the women of Africa. This is our call, and this is our fight. In Lubara, what I'm just going to do is emphasize what our president has said. Alo, amavele atamba, Robert Chagulani, ninga paso President Museveni back, ilimu pidisi. Ete koko. Ani, ayo mini, afazi yozuki ni amasoko paku ngoni dini niyo, amavele kritepi oninga paso Museveni, Muze Dibera. Ete koko. Iri, atamba madritepi,
ba mavile parliament edipi ba mavile udukudukidi andro akini enzondra muzedi nili ili alifwa luturoro mikalia rosi dinga kili amabeti amavininga enzodako ani election osku voti beza bani yoba be oli aliasi oye toni voti be oli aliasi ko ba voti be kilili ba paso tualo ale afa mundu tino be scientific election da ko agasi amangamu agasi kini voti beza dialia bangamo yonze radio si muzeki ni ize radio million mudri muzeka nga nyaka toko Kampala wa Kiswahili feko kavini sansita maskita maniti bezo de alia familia alo alia balu mask fe iri mere ikake aba mudri ba mask fe iri ikati fo mwambe ani mi vini ngoza mi fe baziliti afada kai kindera etoki radio million mudri da zengoni ngoni diworo enzoni agasi ani asopa kirikiri amanga voti besekoko amanga mwati amakimwe yonze mipetwalo anira muze andera le mamwa valiria ba aribeo dikarile doningemuni ani alenisa wezangireko voti amanga bera aleni voti scientific dako alemu voti be Idrisi amani ba drazaneko dika le amoto ke amatualo amanga paso election de aliara etekoko electoral commission itima roadmap ini nzilani nanida aga roadmap da tesi ani urikoko asokipa tualo atambado ngukwa dika amaku iselesi alo di woro le amodo kitebelo duku dite kini ringa pasora asokipa ribe tualo awadi fo Our power. People power. Tell Gambia, you tuna yambale ngule tujakuja seko. Agasi means what, Papa? We have read Neda. Neda, we have no Neda. Agasi. Scientific Agasi. Okay. This Honorable Chibumbi is next to me, and people accuse me of looking like him. Let me invite you, sir, to speak to us in speak to 1 minute. People power. Our power. People power. We can only tell the president in no uncertain terms that Uganda as a country, as our principal said, we will not participate in an election that is not conducted as per the law established. That should be understood by everyone. And we call on all forces of change in this country. If there is nothing that can unite us, the quality of our democracy is a unifier. We all have interest in a free and fair election. Therefore, whether you are DP or FDC or CP or JEMA or any other party, at least we must draw a line in the sand and say never again to go for an election which is a ritual. I think people power and the younger people in this country, we must, as the president has said, we must speak very categorical and clear that we will never accept another president who comes to power, 1, by killing us, 2, by rigging an election. Museveni is the last president to come to power by killing Uganda, and is the last president to remain in power by rigging election. Can I repeat? Yes. Museveni is the last president to come to power by killing Uganda,
and is the last president to remain in power by rigging election. Museveni ye president asembyeyo okujja mu buyinza n'atufuga ng'amaze kututta. Ate era President Museveni ye president asembyeyo okusigala mu buyinza ng'ayita mu kubba obuki. Tetwagala mugamba nga people power. Tewali kirala tetuliwo abaana baffe na ggwanga lwaffe n'abazzukulu tetugenda kubalekera. Omuzungu kyayiteza a heritage ng'okutandikawo chapter empya ky'abakulembeze mu Uganda abalifuga okuva ku Museveni okudda ku Kyagulanyi bagenda kuba tubalonze mu mazima na bwenkanya. N'olwekyo covid si kiro ekikutte waggulu Museveni kyalina okweyambisa kikyagenda yeba ambuleero olwaleero gyagenda okutubika ffenna ng'ensi tusooke tugambe nti olw'okutya covid America waliyo abalwadde obukadde kati bakawere miliyoni meka abakafa bawerera ddala emitwalo kati nga 18. Trump yabadde nerale wano tetunafiisa na muntu n'omu. Abantu batambula mu matakisi ne mu baasi okuva Arua okuva e Butambala okuva e Jinja ne bajja wano balamu. Museveni totya teekawo akalulu tukakukube n'ebenda bikomeko. Omusajja bulijjo mukakkamu naye kola batabuse omanya. Ngenda kuyita Honorable Florence Nabayanja ate ye mukwata budde namba kitemu. People's power, our power, women power, our power. Basebone banyabo ekitulese ensonga z'okwedduwa twagala buyinza mu mazima n'obwenkanya. Ekyo kye tugenda okukola nga tugoberera constitution ya Uganda. Olwaleero Uganda ne bannayuganda beetaaga okulaba okukyusa obukulembeze obutaliimu kuyiwa musaayi. Kyekigendererwa kyaffe tetugenda kukkiriza n'omulundi n'ogumu okutukugira okwogera eri abantu kubanga abantu beetaaga okulonda omukulembeze nga bategedde ebigendererwa bye nga bategedde ne byagenda okukola. Tubagamba tujja kubatuukako buli nsonda. Bannamasaka mbagamba weetuli twakkiriza okugoberera Robert Kyagulanyi nga people power, our power, our power, people power. Ate mu bannamasaka muli bamukisa kubanga musajja mujja mulabanga ayitawo Kuyinza n'obutamutuusa masaka mujjire weraba. Let me invite the Honorable Latif Sebagala Sengendo. Honorable Latif no ye imaamu wa Parliament. Kakati sebo n'otubuulira oba amasinzizo kyayagala okubeera nga magali. People power, our power. People power, our power. People power. Your Excellency, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, our distinguished leaders and the press. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As I've been introduced by our spokesperson, I'm the parliamentary imam. My emphasis is going to be centered on religious institutions. Our motto is for God and my country. There is no any justification whatsoever to continue locking our houses of worship. There is no any justification whatsoever for locking up or continuing to lock up our houses of what? Worship. I know, fellow Ugandans, that if they can allow buses
to transport people, passengers, for 40 passengers in a bus for 11 hours going to Kisoro or Arua. Why can't they allow Sunday services that are conducted in 1 hour? Most was on Friday, our maximum is 30 what? Minutes. There is no any justification, but the justification is Museveni's what? Justification. It's Museveni who is behind hoodwinking Ugandans that we are fighting COVID, yet it is a political what? Move. We cannot allow, and I'm calling upon our religious leaders, the Interreligious Council. You were so silent. Please wake up. We cannot continue seeing our churches and mosques locked day and night for the last 4 months, and then we just keep quiet. When you go to Chikubo, when you go to Owino, when you go to Parliament, when you go everywhere, what is really that behind locking our houses of what? Worship. I believe that the houses of worship can observe the guidelines more effectively than any other person. I know on Sunday we have church service, we have Sunday services. Most of the churches have two services. They can even say we're going to have 4 what? Services. Each services that we are supposed to attend maybe 200 what? People. And on Friday, the mosques can also accommodate that if the mosque is full as per the guidelines, then outside there, they are ready to pray from anywhere else out together. Therefore, on behalf of People Power and as the parliamentary imam, we are urging President Museveni to open up our houses of worship today, not even tomorrow, immediately. Secondly, there is no justification for continuing really denying our brothers, the border riders. We know that the most important luggage for the borders are the passengers. Yes. If you can allow a bus to carry 40 passengers for 11 hours, why don't you allow a border to carry 1 passenger for 20 minutes, for 1 hour? What's the justification? So on behalf of People Power, we are saying border must carry what? Passengers. Because we know we have 1 million borders, 1 million people who are in the border industry. And behind them, they have 9 million to look after. So you cannot deny border access to their basic needs from March up to today. What is the government doing about borders? For us, we are saying borders should be allowed to carry passengers from today. Tetujja kusobola kukkiriza njogera nga imamu wa parliament tifa abali mu masinzizo kubanga bannayuganda moto yaffe egamba kulwa Katonda naki tetusobola kukkiriza amasinzizo gaffe amakereziya amakanisa emizikiti gigaddwa emyezi 4 miramba nga gigaddwa otuwa nsonga ki ng'okkiriza baasi zitambuza abasaabaze 40 okumala essaawa 11 ogenda ekisolo oba ogenda mu Arua naye ng'ate abagenda okusaba katugambe ku Sande balina services 2 buli service emala ssaawa ki ssaawa 1 abo ne bagenda era mu ngeri y'okwogera okugamba nti waliwo social distance bayinza okugamba nti kakati tugenda kukola services 4 abantu 2 nga bakola ki nga bagenda n'olwekyo tugamba amasinzizo emizikiti abakeezi amakanisa tewali nsonga yonna okujjako bya bufuzi birina okuggulwawo abantu bakole ki abantu basabire eggwanga lyaffe tufune akalulu nga si ka sayansi akalulu nga kamazibala bwekaja ng'abantu bakola ki ekisembayo boda tolina kusobola kummatiza ababoda bafa emiliyoni namba bavuzi ba boda emabega waabwe balina miliyoni 9 zebalabirira gavumenti evangayo kubalabirira tugamba omugugu ogusooka ku baboda mugugu wa musaabaze pulezidenti oli mu nsi yiyo mbu batwale kago yaani
nga n'emmoloka zaateebwa ne takisi zikola ki n'olwekyo tugamba ababoodabooda bakkirizibwe okutambuza abantu olwaleero okugamba nti ebyokugamba nti ababoodabooda bagenda kusaasaanya obulwadde ebyo bya bufuzi bw'oba okkiriza emmotoka okkiriza omutala zikola ki zikuweewo okutambuza abasaabaze olwakatonda n'ensiiwo yange Bobi Wine Kyagulanyi ye pulezidenti waffe birabi Alright, so the next time I'm going to invite, let me request that we strictly stick to a minute. Otherwise, then we shall not be able to have you because you're running out of time. So what we will do, we'll speak in one language of your preference in strictly a minute so that we're able to run quickly and get out of this place. The person I'm going to invite next, I love this man, and the reason I love him is one, he is a card-holding member of the NRM, an MP on the NRM ticket for that matter, but he's interested in change. He says, NRM, yes, but I want change. I want a better country also. And we'll encourage you folks out there that whenever you see NRM people, let's not push them away, let's draw them close. Because a number of them are frustrated too, and they want change. Honorable Patrick Nsamba, please speak to us in strictly 1 minute. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Nja kwewola ebigambo bya Lord Mayor Erias Lukwago. Kibane omusajja atujooze nnyo. Museveni atujooze nnyo. Era bannayuganda ejjoogo lino saba mulikoowe buli munnayuganda akoowe ki? Ejjoogo. Tosobola kuyita Electoral Commission y'eggwanga mu nnyumba ewuwo n'obagamba akalulu kateeketeeke bwe muti. Eryo jjoogo eritasaana bannayuganda buli omu waali ekintu ekyo kirina okukola ki? Okunyiiza. Bannayuganda baafaayo nnyo wano nga covid ne bafaayo nnyo okukuuma buli kintu, amateeka ne bagakuuma, bagenda okuzukuka nga kumbe abakulu bali mu jjoogo. Ensimbi bazibakuŋŋaanyizaako, ezaakuŋŋaanyizibwa gundi komiti eno zaalagawa biliyonizi ne biliyonizi. Bannayuganda mangi ezaalaga ezo zonna zonna tezimanyiddwa. Kyokka ate waliwo sente ezaali zirina okukola mu Quarter 4 mu institution za gavumenti zonna. Ezo zonna sente babbanzibe. Teri district yazifuna, teri ministry yazikola ki? Yazifuna. Tebaakoma okwo ne bagenda mu maaso ne beewola biliyonizi ne biliyoni za sente zonna babbye ki? Babbye enzibe. Bali mututwala maaso n'okutujooga. Bannayuganda abatakoowa jjoogo mwabaki? Ejjoogo likome. Ejjoogo likole ki? Likome. Ntegeeza bamemba ba NRM. Ntegeeza bamemba ba NRM. Bw'ali eyo ng'owagira ekibiina kya NRM tetukwatangako contract nti Museveni alina tufiirako. Contract tetwakwata yali ya kibiina kya byabufuzi. Ebyo muddako nti Museveni ye NRM ebyo biki? Bifu. Abagureta Mubende mbeebaza kuba kino mwakitegedde. Kuba Gureta Mubende abawagizi be NRM bangi olwalo nga bawagira Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu. Era Gureta Mubende Kiwoga Kasanda Mityana mwongezeemu amaanyi obulijjo gyasinga okujja obulwa obuki obungi. Kati omulundi guno naffe tugenda kwebeereramu tukooye ejjoogo. Anybody Honorable Karwanga in 1 minute, 1 language. People power. Our power. Our power. People power. Nga baganda bwebogedde yakwongerako ensonga bbiri. Esooka tulina ekizibu ky'amaanyi nnyo mu ggwanga lino nti abantu baffe bakulemberwa abantu abatabamanyi. Mwenna abali wano tambula ogende mu byalo gye tuva
olabe oba ddala waliwo obukakafu nti korona gyali. Abantu bakugamba nti ffe wetuli wano ne bye mwogerako tetukola ki, naye ekisinga obbaluma kwe kuwulira nti twewoze ssente. Waliwo ssente ezasondeddwa, waliwo ssente ezatuweereddwa, ne ssente za budget ezimu nga zaaliiriddwa. Kino kye tusaba nga pulezidenti waffe bw'agambye, principal waffe bw'agambye, ffe twagala kalulu akali free and fair. Bino ebyokugamba mbu scientific wacha tetwagala kumanya n'omuli taki n'ogumu tugenda kunoonya akalulu, tugenda katambulamu nju ku nju, muluka ku muluka, erosi ku erosi. President Museveni oyina abakesibo okuva ku kyalo mpaka ku district bakubuulira amazima ensi eve mu kubonaabona. Okubonaabona nga twekwese mu kigambibwa nti ye korona kiveewo ensi etambule, tukooye ejjoogo. Omukulembeze ng'alimu engeri y'ekivubuka bajja kulaga stamina. Agenda kuyita omukulembeze wa informal sector. Informal sector yesinze okunyigirizibwa mu ggwanga lyatuli. Ate nga ba informal sector Museveni mbu batera okugamba nti be bantu be kati kajja atuwulirize. People power. Our power. People power. Zoga. Zoga. Zoganya. Zoga. Zoga. Zoganya. Zoga. Zoga. Zoganya. President Museveni aba informal sector abagenda muzoganya buli wamu wonna wakola ki? Wali ekisooka mufunye training emala emyezi 3 gye mumaze mu lockdown. Kibalaze nti musobola okubeerawo nga temuli ku mirimu gyammwe gino ate gyayagala okusazaamu. Tayagala mukomewo okukola. Naye nze ekintu kimu kye mbagamba nti bwe yamaze okukola ekyo nga yayokusazaamu emirimu gya bodaboda abatakisi bonna bakyankalanya. Kati ayagala ateekawo akalulu ka muntu omu. Bw'oleeta scientific election kati ye ne electoral commission baagala bateekeko akalulu nga kake yekka. No nedda to scientific election. Twaganye, twamuwadde ennaku 4 zaweddeko, kati tugenda kutandika okuzoganya. Temuli tubakunga musituke tulemese enteekateeka electoral commission okutuusa ng'etaddewo okulonda. Ate okulonda tugenda kugendamu nga bwe kwali okuva edda tugende mulaale zaffe bulungi nnyo ffe tumanyi okwebeereramu ensonga lwaki situfudde coronavirus. Mwebale nnyo mwebalire dda. People power. Kyagulanyi oye. Thank you, sir. I invite Honorable Sepala Chokosi to speak to us in 1 minute. He speaks very good English, so he will speak to us in English. Then his other name is Sanjali Abeni. Sanjali Abeni. Ladies and gentlemen, Mr. President, I just have 2 points in 1 minute. One, the Kampala Metropolitan, which is Wakiso and the Kampala and the surrounding areas of Mukono and all those neighborhoods. If you get the statistics right, you will definitely know that if we win here, the rest is clear. Is that so? Yeah. So let us be very firm. Let us be very clear and vote, block Honorable Kyagulanyi and get the dictatorship out of this country. The president fears one thing. The other day I was on some radio and I told the people, we are going to see a situation which he fears, of course. When Honorable Kyagulanyi is in Kajansi, the president is in Makinde Sabagabo, and there is nobody on his ladder, and everybody goes to Kajansi. That is exactly what we fear. And we must be ready. We must not accept the scientific what? Echimala chikolachi. Echimala chikolachi. No going back. Emakere twagambanga nti we either win or they lose. This time we say we either win or he loses. Is that okay? Yes. Thank you so much, Mr. President. Wow.
Thank you. I'll invite Honorable Aisha Kabanda. Aisha used to be RCC for Kampala. And she's interested in change also. Aisha, please come and speak with us. Speak for 1 minute. I want to address myself to the women out there. The NRM regime has been a period for the women to suffer trailing for our children to ensure they get a better future. We've educated our children through thick and thin. You all know how expensive education in Uganda is. Unfortunately, NRM has shown us that they don't have a solution to the unemployment problem in the country. Our children have suffered through the informal sector to sustain themselves. Unfortunately, NRM is locking up everywhere. The taxes are too much for them to sustain themselves. The taxes, rather. I want to call upon the women that your children have risen up to fight against Yoweri Kaguta Museveni because they have seen that Uganda is not a good place for them. For us, the mothers, we are still down there sleeping in support of the same man that has denied our children a better living. I want to appeal to you, ladies. Please, let's rise up against this regime. Let's stop fighting the regime that has shown that does not have interest for our children. They don't have interest for the better future. They are here for themselves and them alone. I am here to tell you that the Uganda that President Museveni needs is a Uganda for him and him alone and his family. That's why many of us that supported him came to a time and said enough is enough and left the government. Our children are dying out there. The people, they are killing their children in demonstrations. Our children are demonstrating because they are saying enough is enough. And they kill them. Then one day too, our children are being killed. And we are sitting back. Ladies, where are we? Where are we in this struggle? Can we get up and say enough is enough, please? Abachala njagala kubasaba. Tuveyo tulwane wamu n'abaana baffe. Abaana baffe balaba ng'ekimala kimala. Balwana. Struggling ffe tulwanye okubasomesa naye Uganda nzibu nnyo. President Museveni tayina ansa ku mirimu gy'abaana baffe. Abaana mu kwerwanako awunzika abatta abaana be batta bammwe abaana be batta baffe. Tuveeyo tuyambe abaana baffe twerwaneko. Abakyala ne bwe munaasigala emabega abaana bavuddeyo tebajja kudda mabega. Tulwane olutalo nga bukyali tuluguse kulwa Katonda n'ensi yange nwana omu ne Kyagulanyi oba tufa ate tutandika leero yipipo beragamba nti bodaboda zikole muzituuleko ekimala kimala olwaleero nsaba Katonda asaasire Kyagulanyi abeere pulezidenti wange abaddako na mutima nga tukoza mikono na mimwa na magulu temutamwa tulwane. Thank you, Aisha. Government, where are you? Hey, sorry, ladies, where are you? All right, I'll take about 3 questions from members of the press, and we shall wrap this up. Hello, Tina from AFP News Agency. You're saying no to scientific elections. What will happen if the president and the EC continues? What are going to be your actions? Might you boycott the elections, or what else? Know a little bit more about your plans to fight it or to rebel it. Thank you very much. Okay. Thank you very much. My name is Charles Mgerwa from CBS. I'll ask in Uganda. Electoral Commission twali twogera ku naye Uganda eri open to negotiation and dialogue. Munaagendayo nga people power. Thank you. Yes, Derek. Thank you. Really, I just wanted to emphasize a question. The electoral, you have given President Museveni 2 options to either step down as president or organize a free and fair election. As people power, what are the options you have? If President Museveni adamantly fails to listen to you,
will you also step down from the election, or you will go ahead with a free and fair election? So to say. Paul Matthew is my name. It has been said that people power is at an advantage if we went using social media platforms. What are the challenges do you visit if we went that way during campaigns? Because some people have argued that actually it is cost effective. Okay. All right, so I guess, okay, we'll have one more. Yes, my name is Julius Tony from NBS. My colleague has asked the other question which I wanted, but he still, Honorable, can you also comment about manhandling ghetto president, the other one? Manhandling of Fuchaman. You want manhandling? You don't know. Who is Fuchaman? Okay. Okay, I'm going to respond to 2 questions, then I'll invite respond to the harder ones. Charles is asking, the Electoral Commission said they are open to negotiations. Look, this has been our concern from the very start. The Electoral Commission was supposed to have this as a consultative process because there are other stakeholders. What the Electoral Commission did, they went to one stakeholder, Mr. Museveni, who is the potential candidate, and he gave them orders, and now here we are. Okay? So, if they are willing to listen to what we are telling them, we are telling them now. And if they invite us, we shall tell them the same things, okay? But they hope, we hope that they can learn from this. The EC should stop shooting first and aiming later. The consultations should have happened first. You know, you first aim and then you shoot. But nonetheless, we are telling them now, we hope that we shall be able to appeal to their reason and they get to see sense in what we are saying. That all stakeholders, you know, we have aspirants for the presidency. These political entities, political organizations, religious leaders, CSOs, all those are stakeholders who should have been involved in this whole process. That should have happened at the very first step. But nonetheless, we are telling them now, we hope they can get to hear what we are telling them. Paul said that People Power has an advantage over social media. Oh yes, matter of fact, we do. And we are still very tightly holding on to social media. But what we are saying as People Power is that it's not true that every Ugandan is actually on social media. There's many others that are not on social media and want to be able to reach out to them as well. Okay, and it's the same thing we are saying for mainstream media. There's districts that you'll go to in this country. When you go to Amudat, it's a district in Karamoja sub-region. When you go to Buko, it's a district in Sebei sub-region. Those districts actually do not get Ugandan signal for TV and radio. They get Kenyan signal for TV and radio. So when you say that we should be there on TV and radio, on social media, how about the others that are being left out? Majority of Ugandans don't have connection to the internet. So yes, we have those who are on the internet, but there's many others whom would like our message to reach out to them. And so it's important that we get to reach out to them. Chitone asked about Fuchaman. Look, I think we are majoring on majors here and minoring on minors. Yes. Very quickly, mu Luganda, then Kulembeze, Charles yabuliza nti akakiiko k'ebyokulonda Uganda tuyita okuwaya muko nabo tunakkiriza. Ffe awe twasookera nga tugamba nti akakiiko k'ebyokulonda ekyo kye kaalisookeddeko naye kagende ewa Museveni gwe tusuubira okubeera candidate bwe kabuuzaako ye actually yabawa order kati mukole bwe muti. Akakiiko k'ebyokulonda kaalibuuzizza ku bannaffe abalala ba stakeholders
kuba tuli bangi naffe entebe y'obwa president tugyegwanyiza ebibiina by'obufuzi weebiri bannaddiini CSOs n'abalala abo bonna ba stakeholders akakiiko k'ebyokulonda we kalitandikidde awo buli omu ne kafuna endowooza ye era endowooza zaffe twali zibawadde naye weewaawo ne kaakati tubawulira endowooza zaffe bwe banaatuyita tuli beeteefuteefu tujja babuulira be tubabuulira kaakano era katusuubire nti endowooza zaffe bajja ziteeka mu nkola kubanga Museveni si munnayuganda yekka omu ku bannayuganda miliyoni 40 n'okusobamuko so naffe endowooza zaffe za mugaso. Paulo yagambye nti people power erina enkizo ku bannabyabufuzi abalala oba ebibinja by'obufuzi ebirala mitimbagano social media. Ekyo nno kituufu era tweyanza bannayuganda okubeera ababuufu ne bavaayo ne batutula ensonga zaabwe ku social media, naye tugamba nti weewaawo social media twagiwamba naye ali tulina bannayuganda abalala abatali ku mitimbagano, abatalina intaneti, abatalina masimu gano ge tuyita smartphone. Kati abo nabo twagala enjiri yaffe, twagala obubaka bwaffe bubatuukeko, tetwagala kuba ku bano bannaffe abali ku social media. So ne bali nabo tubeetaaga tubabulire ensonga zaffe baziwulire nga Mwami Museveni naye ababuulire ezaabwe. Bannayuganda be bajja osalawo, Mwami Museveni alekeraawo okufuna akatengo. Bannayuganda buli omu ababuulire ayanjule ensonga ze, bo bajja kwesalirawo bongabo. Omukulu kitone ekyo nakizeemu nti femunaye twagala kusigala nga tuli ku mulamwa, ensonga ezitalina nnyo makulu ate twagala tuziwe nnyo amakulu. Tuli ku nsonga za bya kulonda. Sebo ono Kyagulanyi, I invite you to respond to Tina's question and Derek's question, which are a bit related. Thank you very much, Comrade Joel. In my opinion, you very aptly attempted all these questions, but I'll just put some additive. Yeah, our sister asked that if the Electoral Commission refuses, what next? We knew then, as we know now, that the Electoral Commission works for 7. And we are not banking on it, we are banking on the people of Uganda. There is a law established that provides for free and fair elections. That is what we demand, that is what we are going to get. If we don't get it from the Electoral Commission, we shall give it to ourselves. If Museveni and Byabakama and all these other people that is using to stifle the voices of the people of Uganda persists, we shall resist. We shall resist them and push them to observing the law as it is. And I must be very assertive on this. We are not going to boycott. Yes. Because this is our right, it is engraved in the law, and we are going to make sure the law is observed to the T. Somebody said that people power seems to be at advantage in social media. Yes, but I must tell you that social media is just a small monitor screen of what happens within the population and all over the world. What you see on social media is just a small fraction. It just shows you what's within the people. And those are the few people that have the privilege of accessing social media. The privilege of having a smartphone, the privilege of buying data, and yes, the privilege of being able to pay the OTT. So, it is not about we as the People Power Movement, it's about the people of Uganda, all the people of Uganda. Our effort is not to satisfy ourselves. Our effort is to make sure we reach the most rural person, because they are just as entitled as those that have the privileges of social media. So, we are going to meet people anyway, whether through social media or otherwise. I mean, social media has already showed you that we are a step far from Museveni. We want to show the same on ground, because people are waiting for us and we are going to go there. What might be the actions? Can you be a little bit more specific for us, please? We will be telling people the actions as they develop. Many of them are going to be guided by us, but yes, very many of them are going to be guided by the ordinary men and women of Uganda. This is a revolution, if I must announce it now.
About the manhandling of my brother Butcherman, our spokesperson ably said that we like to minor on minors and major on majors. But again, I want people to know that Butcherman is my brother. And that is why I'm using this very special time to communicate not just to him, but very many other friends, brothers and sisters in the same line. Always remember that a dictator will use you when he needs you and dump you like he has done to the rest. You have seen what they did to Kakoza Mutale. You have seen what they did to Chitata, my brother. You have seen what they did to Bright Wine. You've seen what they did to You have seen what they did to Kaihura. And painfully, you saw how General Kasirye Gwanga ended. So my brother, wake up. You've seen what happened to people like Tumukunde. You're not any different. We are fighting for Uganda that makes sure it secures the right of the powerful and the weak. That is why we want fairness and justice. Pozi mu Luganda, batubuziza akakiko k'ebyokulonda bwe kanaagaana ne kagoberera ebya bosi waako Museveni. Twabategeezera twongera okubategeeza nti tujja kulemerako. Tetugenda kukkiriza kutubba, tetugenda kukkiriza Bannayuganda bajjako eddembe lyabwe kubanga amateeka gali ku ludda lwaffe. Amateeka we gali. Amateeka gaffe galagira tiwalina okubeerawo okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Ate abantu abalina okumaaga amateeka betusasula okumaaga amateeka baba balemeddwa, then Bannayuganda bagenda kumakinga sure bo bakuma amateeka ago. Okulonda okw'amazima n'obwenkanya tetugenda kusaba busabi Electoral Commission, tukubanja bubanja kuba ddembe lyaffe. Ate tubategeeza nti bo banaaba tebatuwadde kulonda kw'amazima n'obwenkanya tujja kwewa. Bagambye nti ffe aba people power tujja kuba ku mudido kubanga social media eraga nti ffe tuli waggulu. Bannange njagala okubategeeza nti kyemulaba ku social media eyo just sample. Ako kalinga ka TV ng'omuntu nga bamukebera okulaga ebiri munda. Ako kasamako amaloboozi agava mu bantu. Amaloboozi ago agaba Namukisa abasobola okugula smartphone ne bagenda ku internet. Bannamukisa abasobola okugula data. Bannamukisa abasobola okugumira embeera ne basasula omusolo gwa internet. Ne Bannayuganda bangi nnyo abali eyo abatalina na simu, abatalina ku internet. Twagala Uganda ey'obwenkanya eri abo abasobola okutuuka ku internet n'abo abatasobola. Ye Uganda gye tukolerera era tulina gitandikira mu kulonda so singa tumaze okwambala engule. N'olw'ensonga eyo yogerako ku basomesa abatalina mmere basobola okumuza private sebo. Niyo yakyankala nnyo ndowooza amaloboozi g'Abannayuganda mugalaba nti ebiseera ebimu babeera tebayinza nakyebeera ne basula amaloboozi gaabwe. Era bwe kityo bwe kigenda okubeera paka nga Museveni tumaze omutwala engero. Omuntu omu ambuuzizza kyendowooza ku ngeri gye baavuluzeemu muganda wange Butcherman ne bamusindiikiriza. Newankubadde omwogezi waffe akitanyiza bulungi nti ensonga enkulu ze tulina okuwa amakulu naddala ku kaseera akakulu nga kano. Naye nze ng'omuntu nsaba mpeebwa omukisa okukomentinga ku nsonga eyo kubanga Butcherman muganda wange. Butcherman muyimbi munnange ate muvubuka munnange. Njagala guno omukisa gukozese okumugamba muganda wange oyo nti atunule mu mwoyo gwe ne mu bwongo bwe alabe ebyokulabirako byonna byonna bye tubadde tulaba. Nakyemalira talina kyakwagaza akulaba ng'ekyokukozesebwa. Akozesa bukozesa gwe okutulugunya abantu bo, gwe okutuula ku ddoboozi ly'abantu bo, gwe okuteekawo okusiba abantu bakatambala mu maaso agende nga mu maaso nga banyigiriza. Si gwe osoose muganda wange. Tuze tubalaba bakozesa bw'amala okukozesa kusuula mu kasasiro nga bakoze abalala. Twalaba Kakoza Mutale nga bwe bamukozesa okutulugunya abantu be wano katalina nawayinza kunywa mazzi. Mwalaba nga bwe yakozesa muganda waffe Chitata n'amala n'amusawuka gye yamusawuka. Mwalaba nga bwe yakozesa bajeno Tumukunde bonna bonna abamuyamba
okusigala nga tufutubaddeko. Mwalaba bwe yakozesa General Kayihura wano, mwalaba Kayihura byonna byonna bye yakola, n'atwala ebivumu byonna byonna, n'atwala ebikolimo by'abantu bonna bonna. Wamala mwalaba Museveni bwe yamaliriza ng'amuyisizza. Mwalaba Sergeant Kivulugunyu omu ku basajja abaalwana Museveni okujja ku bukulembeze nga bwe yalwala yafiira ku kigaali nga bamusindika ku kigaali ky'amatooke omutwala mu ddwaliro. Jjajja Butcher olabye nga bwe bayisizza Jjajja Kasirye eggwanga. Omusajja eyabeera nga wana Museveni olabye nga bwe bamuyisizza, walaba nga bwe bamukwata, nga bwe yamala ng'afudde mu nfa etaategereka n'enzika gye yaziikibwa. Kati muganda wange toli wanjawulo, olina okwebeereramu era buno obubaka bugenda eri mwenna baganda baffe. Nti kye tugezaako kola kwe kulwana okusawo Uganda eyeeyagaza abo ab'amaanyi n'abo abanafu, nga buli omu ali proud nga yenyumiriza mu nsi ye. Ekikutuuseko muganda wange nsaba kibeere ekyokuyiga eri gwe n'eri abantu bonna bonna. Kino tukyogerako kuba tumanyi buno obubaka tebugenda eri muntu omu, bugenda eri baganda baffe bonna bonna. Museveni abakozesa bukozesa, akaswazi kabaakuwadde tekagenda kubeereramu ng'abantu bakukyaye ng'abantu bakubuuse. Weebereremu, beera ku sayidi y'abantu, obeere sure nti gwe n'abaana bo mulijjukirwa era musigala nga mulina omukwano mulungi. Yeebale nnyo. Tuliyambale olutalo nga luwedde, tuliyambale tulizimba mu Uganda empya. When the battle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the battle is over, we shall wear the victor's crown in the new Uganda. People power. Our power. Our power. People power. Since we began in prayer, I request that we end in prayer. We have spoken English, we have spoken Lukubara, we have spoken Uganda. We shall see the prayer in Nyankole. Tuyanza bannaffe mwenna abeekuumidde ku Kyoto International mubale kwekuumirako. Geoffrey Mutalya eyasalawo nzaaliwo ku kamera okubanga nkutuusaako buli kimu gende maaso n'essaala. Bazabo kwa mkuru kandi kitisa kishemerire gamarhanga witu tuli aha buyanga litu Uganda twakwe bazabo bigambo bene byagambo mu mwanya ogu kushawa gamarhanga witu ija oyambe Uganda eji were umutaro turumu gamarhanga witu tushaba tutegereza pereze amani kumaru taroru pereze obuganzo mu mishoga abantu bona ayi gamarhanga witu gamarhanga ni wayambira abantu bawe okabiro mpuhuku yambeni twabanyarwanda tuyonguko buturumu obuyobu kandi kuturuba twashembukire twabire abo businge byakwerera ikintu sa twebaze kugira ngo mukama akasinge karamari umuzina ya mukama twashantiriza amen. All right, thanks a bunch. Tuyanze bannaffe mwenna abeekuumidde ku Kyoto International mwebale kwekuumirako, mwebale kusharinga message, mwebale kubeerayo, mwebale kuba nga mwebeereramu enkola eyo. Enkola yaffe eri each one teach one, mwebale kubanga ate musheyalinga. Mbadde Geoffrey Mutalya eyasalawo ku kamera okubanga nkutuusaako press conference naye nga ensonga eri nti no to scientific election, no to scientific election. Era ndowooza obubaka bwonna mubuwulidde, obubaka bubuwulidde bulungi mu mbeera eyo okuva eri Mr. President. Tewali kimutawulidde, bagamba akuddira mu luyimba taluwoomya, akuddira mu luyimba takola ki, taluwoomya. Naye nga bwe bityo bibadde olunaku olwaleero. Dokita nga mukama waffe bw'ayagambye tukyatuusa amaloboozi gaffe eri Electoral Commission nga tusuubira nti ebirowoozo byaffe bye tuwa essaawa eno byebyo bye yabadde erina okufuna nga tennaba kujja mu lujjudde okwanja roadmap.
so tusaba nti ebirowoozo byaffe ge maloboozi g'abantu abaliwo era tubakubiriza babiwe omwaganya babeere nti babifaako kuba bannayuganda ffe ge maloboozi gaffe ffe tuyisaamu amaloboozi gaabwe okuba nti bagafuna n'olwekyo tusaba electoral commission ebintu ebyo bitwale nga bikulu ate ebigoberere so that tetubeera provoked ate okukola step tuffe gye tulowooza nti tugenda mu bantu ne tukola campaign nga bwe zirina okubeera. Oyo no Dr. Hildaman naye abadde alina byatugamba okola mu ngeri y'akalulu. So embeera era nga tutaka amaloboozi aga pulezidenti wa ngenda kubanga tukakasa isi mwami Simon byabakama ne Jonathan Kalemo tubagamba ekigambo bale kwekumirako wabanga sinkane olundi naye nga each one yongerayo message abasobola okubanga musambuza message tetumugaanako ye atuule mu byakola kikubanga akoye naye atuleke tutambule mu bannayuganda eno message egende ene armed forces units zonna.